pentru cea din Perugia Sirioasa, trăita bisotul care unia, namoraturise, moli bisotul, sunt alinda sotul, te muata, domatorizotul, care si tu ca, o furu de perut, malocola, două zocira, tubaliriza mu kitambiro kya misonto nate era yeffe ebisonto bya mukama tubabananga bulijjo mwebale kubaayo tutuno katusimbule baatugambye wa tewali mwana muto kale bizonto saasonto are you okay? We are okay. But the first thing you fool ate nga tuli sexual development twagala okwaniriza buli mwezi ali wano banaawe okimanyi kiddala ndi mwezi ogwo si musango tubagamba bulijjo ky'omwezi bulungi tebalinakukwata olukwata bwe bati akantu konga katya ogakwatako bwo gakalinga ensundo ekisinga okusesa kitetwagala bwensi ate twagala abantu abamanyi sekisi banamuyiga batya nga tewali training muno muleka yende aleeta ku bukodyo obadde okimanyi twalio nekibatasitayo eba yatakiika egi mwenanga mukweri nga muwejja wejja ate nga musa bubi eyo olumala bwemwe temunaaba nakunaaba ne bakanyamanga abo bakwepanga naye eyo yeyaabwe okutali musango ebintu ng'ebi onoobinga otya nga toyendako yadde mube siriyasi mwagala balungi nnyo nga bamanyi nnyo sekisi ng'ate tebayenda kati ebyo byebiki ate bangi muli wano nga temwandibaddewo singa siwenzi obwaba kitammwe kati taatawo yayenda ne balyoka bakuzaala owoza saagala mwenzi muwala oli mulalu kati mwenda muli wano ne bafyuta esi bamwe mutudde munyumirwa abamu mwekyawa na wiiki eno ensi eno mugiraba yetoloole kati musaawe abaana ba mukama beebase abasitaani muli wano temulina nnaku yonna kati twejjuka nyemu buli mwami ali wano obadde okimanyi tinewali musajja atajemerwangako antuke kusituka ng'ofunye ekintu kyo kisaba okufa obufi akantu ne kakapa ne kagaanira ddala oluusi nno kasooka ne kakola bulungi lutu ene esooka neera nyimpi nnyo kati okuddamu awo ne kalyoka kagaana n'okanyeenyanyeenya n'okasunaasunako ng'akantu kagaanye kwesoozasooza naye ekyo mukimanyi yaddewekazaakaza olumu ne katabuka naye ekyo mukimanyi yaddewekazaakaza olumu ne katabuka nga tonnayingira oluteekayo bwoti ne kakka bulungi n'olowooza buli omu wali okwanyeeko ng'olowooza nti oba mulimu gw'onojjukira mutaka nadde engulu kyokka n'agaanira wansi ne weevuunikako n'otulatulako nga mmemba agaanye onaamu kigambo abakazi n'abamu akeekwatira nako ngalowooza nti oba ajjaka tekyenkanya akantu ako bwe kagaana kaba kagaanye ng'otandika kuwoza bulijjo si bwemba n'otandikira awo okweraliikirira oba anaabinyumya tyakantu tekakola nga bulijjo kazibu nnyo ka leero kagaanye ne bwetwogerera bino waliwo akeekyanze olwo nanyiniko yeewunzise bwati alowoozeza uba oweera booda alowoozeza lumuye ebyokulya byonna wamala okuzigatta gaddamu akanyeenyamu owulama okufukamira wegayirira akantuko akako ku bubwo bulijjo kofukisa ng'oyagala kukagamba kinyamaluma bokka naye oba kiba ki kagaayitanyiza ako
bisatu wegayirira muntu akugamba si leero ogamba nyama oluusi okolimye tulina enkolima yaffe gundi wandinyambye omuntu asaakaawo wulira kyotuusizaako oloteka mu bulumi buno omuntu neyevaamu naakubuusa bulungi kondomoozirina wano tiina okirina ko ye ntiyambala nopapa okuteekako oba waakateekako lekako omulungi ogu okwegalira kumenya banange kumenya tewaliwo kintu kizibu kakubeera musajja baabakazi muli wano temumanyi kyetuyitamu ddala teeberezaamu ositama ku tooyo n'olengejja mu katuli banange oba kubunkeeke oba binaagwayo ate nabyo bisiru obusitama bwoti nga bipayo byonna nga byewuuba biti oba okyesaasira nosaasira abakazi abanuuna wakukwatako waali yanuuna bulungi nga talowoozezza namo ebino byenuuna kati obwedda biri mutooyi byewuubira wansi woteeka obulamu obaokwegayirira tewaliwo kituluma nakwegayirira bakazi ojja musonga wano n'ofunawo omukazi n'omunywesa bbiyawo akulaganyumirwa w'omutuusiza awaka atandika kuwoza mutwefunye leero sijja kubwerawa bwe yabadde akyanywa bino teyabyogedde n'otandikira awo mpa kubeere byokka naye n'alisobolayo n'ebiragiro ebizibu okoma ku bbeere bannange okwata ku mpale neyona nayo ki ne weebuzaabuza akalwoka mujjamu ate nagambirawo abuze empale yange kati awo awaddako ewasinga obuzibu kampiseeko ku ngulu kwegayiridde mpisaako waneeno waneeno waggulu katwekokkakokka singira munda abanga kkiriza ate neyeekyanga noddayendo mu matu nojjanga okonga noddamu okwegonza ng'oyisaayo akagalo n'eddoboozi ne lifa alinga akaaba kampiseeko ku ngulu singira munda awo naakulayiza oyingira kukole ki watuukira okukkiriza oyiseeko ku ngulu nga wenna okooye amagimbi gakuluma ekirungi kiri kimu ekintu kyaffe kino tekirina kiwato tekirina bibegabega bw'oteekayo mutwe kyonna kigenda lumu kyoddako okuwulira nga batubuuza bibuuso simanyi oyingidde nato saana luli kwena oyingidde nogesaakuntiramu simanyaniye nolifuddeko mangu owanyuse bwadda bannange obwedde okaaba egayirira akuyambe akyansi okafunye eddakinga yeeki binyiza na binyiza oba ekyo kiba ki kati olini ol okubeera omusajja kintu kyabunkeeke si kyangu n'akamu abakazi mwawona netuyitamu bingi oba bakolebwa batya abakazi bannaani bantu abyewuunyo abeera musekisi ng'awomera okufa ng'ate akuba enduulu ng'alinga gwe batuga bw'osuka obunene gyali gweyusayusa bw'obanga lwasa gyali gw'ozanjirako bw'omukwana anyiiga ebisajja bimanyiira kyokka bw'ojjanga wano ne batamukwanako ng'agenda ku basawo lwaki tebankwanya ekitonde ekikazi ekyo ekituddeawo kyegendereze nnyo si kyangu n'akamu bw'abeera mu makaago ekyoya kiba kiti nga kiringa sanja kikutta akabira bw'aba agenda wapya asooka kukisala ne weebuuza muli kati ono yabaaki obukoweko wewe katonda bwe yamuwa ate abwongerako obulinga obwaddole n'atuula awantu ng'alinga kakapa omuntu asobola okugera oba gyasula nga yasiibye muddugavu n'atuuka wane ng'ate mwerunga olwa mekaapu ate n'atayiminga buli kadde asituka abakazi bali wano abateze ekalamu buli dakiika ttaano asaako baleeya akamekaapu nelipusitiki tebaagala kubakwana ate beekolako lwabasajja kati oyo omuntu ki oyinza kumusobola omuntu abaawo abo abakazi abo bwoba wootuddeawo nga waliwo omukazi mutunuulire bwoti omwetegereze ogenda kuzuula ng'embiri zaalina ataddeko nteeko kyokka alina esize azikweka
munda ayagala zirabike kyokka bwe zikutuka ate ngaayomba ova mu miliyoni esi yaleeyanya zonna zameeka ne ku maaso ge kuliko amabeere oli gino sigeegaliko wano mukaleegake wansi wali ebisiponji kati eno ku lubutu yongera omwekkaanye kati eno ku lubutu ataddeko kata lwonna alusibye ati kacasana kusa wadde eno mukabina wali awamwambala nabwo nga feeke mukaluba okufa obufi bonna akasibye ati museeyita kuko akagato lukondo bonna lumanguluti ayagala ebyokulya kyokka ate talya nnyo ngofiga ajonona kemuluma bw'aba alina gyali akiteekayo ngampeke ipusikikitava kati oba afaaki enjala mpangu ziti kiringa bitiiyo bw'aba alina kyali oba akisuna atya azeegendereza sikuba akasimenyeka bwegamba abakazi obatunuulira bwoti n'ogamba katonda kibambi weebale oba okunfula omusajja nabona embeera ezo atufundikire n'omusomo guno wabakulu okka ekisookera ddala lwaki mwagwagobala mwagudde ewammwe abusoma neno kati nga bwe mwaze ekyokkola tewali mwolira emboozi ez'omukisenge ekisookera ddala tutwale omukisa guno okwebaza abaami abatuddewo neno nga wakula n'owola kuliko obwalwasa omusajja omukulu oteeba obuteekwa okuba kulevo eyeyambula booti n'oyimirira bwo mulabi mwamuuyo n'ogamba katonda kyeno yonna yange naye okuddaawo nawayenya musajja naye ng'olina mpafu oba kannasikano gwe tosaana kwogera n'obuteesa toteesa kati ngonze mu bundu lwasa kyatugamba ki ne bwoba omwogerako abantu abuusa kyogamba lwasa ki ono waakantu oba waliyo omulala akyalina makulu katonda bwakuyamba n'obejja bulungi atebeera muyonjo saayira omutayimbwa okubeera mu nsiko mazima ofunamu ti omala okusaayira ujeeta ekikofiira mazima owulira otya ozuuka n'okukutako gwe gulimu ebimere omuyanga si weki bannange mukyuse tukooye okutuswaza abasajja tubamaze katudde ku bakazi bwe tubasaba muyonjo mukufuula ensonga anti mwavudde ewamu ng'ekibaleese wano kujja kusoma bine kati nno mugube mulina okutegeera kati ekirimu ennyo kombinashoni yajja oba mukitegedde okukombinga ku n'obuwala balwasa kukolebwa bulungi ng'oli muyonjo nnyo oddira ekigambo kyo n'okikuumira mu nsiko okukombinga ku kubaamu obuzibu omuntu akayo bwati agenda okuvaayo ng'ate asaba tuzipiiga esogola mannyo ekyo mukituyambe musale ebinsaali ekyoba kiwedde munaabe mutukule era kati muyige abasajja kyetukola olutandika bwoti osookayo kagalo bw'okajjayo bwoti ng'owunyako mu magezi bw'owulira tekawunya era okassaayo ng'okanyoolamu bwoti bw'omala ng'osikayo ng'okakuteeka mu kamwa akamadaamu yennyini bw'agaana okukomba akagalo awo naawe tokomba akakomba obulungi awo naawe ekkirira kyokka eggwanga lino oba twasibwalaki bannaffe bafanjala tetuli mu kukomba oba tukomba biki obukwagwa bwennyini si kugamba mbunno bwayusuka biryawo bwebityo biringa omunnyo tebiwombamu yadde tukomba biki ekyabajja ewammwe kuyiga bye mutamanyi katowawo eddoozi si ffe twabayisa kati nagwe bataani obeera okkiridde tobeera nga lwasa era mpola mpola bino ebyalwasa alinga ayonka nedda si birungi bina bya mpola mpola lwasa agaayana oba agaaya biki nga lwakoona n'omutwe naayinga akabusi ate era tukusaba titokkirira nnyo muliraano woyo gw'okomba ali kumpi nnyaawo ojja kuyitawo katono okombe mu taluulu abo bamuliraano genda mpola mpola okwate abakazi nammwe mukyuseemu olukwatako bweba sobanga asirise muzoola amaaso nemubanga ebiwuggulu abamu ne muwuuna nga mulinga ebitambo munnaakulibbise owoogola nga mbwa mugende mubakitone
pala sineza moto tunenene ziti siringa biteji moto ni akuba wakati nabango kuwa kwembisi mwambale nyo hundu ohutu kwa petaiti boho ya mbateru wiki tome nyawantu boyimbi na uo solinda kwa muna weyambu ni mangu solinda kuyambi na ye mweze muhundu nige ikesa woo zimatara yachi mama mulimba ati wawami achine ya mchige risache ega mama sani amakomba bali nyo kulisiki eyo kuruwa la taifo indi kukamba kunyo amazi agatari mafumbe kato wakate kumazi watu njewe na chino mamama abali wa mendo lumu tama osango mtu meyete nyesa kenza kona wawani kenina munda muno gali inga nyanja noga bantikale olumu funa kuhu na waliko unyo unyesa andeta kwa kato manada na aneta wewut samuli ingo kusika adina ata kumao na sirike inyo nga huzo nga huli nga mante gansika nagamba karinge tuyo madamu utonye toli nacho rabo kati yuyo bichi